nze nasooka wamugana amayumba ddala nga tewali muntu mulala yenna nze nasooka gana amayumba kati naye yabeerangamu muno yekka kati nga nange ndi muli kati najja omanyi Omusambaganyi yankwata ofusaidi ate ofusaidi atya manyi yajja nantunuza mu nsonga ze ng'abantu abakulu yalikawo byaŋŋamba ne tukikwasaganye naye waayita omwezi ogwo natandika okusomba omanyi okusooka yali tawasa ng'asomba ku makya aleeta mulala olugulu aleeta mulala mu ttuntu aleeta ng'abakazi abakyusanga ngoye kitegeeza gwe naye mwali mukikwasaganya nze yekisookamu genda maaso naye mwana gwe sajja yansula mu kateebe olaba Omusambaganyi oyo biri byonna nga wembikugambye talina ggwanga lyataleese talina sayizi gyataleese talina myaka gyataleese ku myaka gye neegyo emito kale oyo Omusambaganyi nze musinga obukulu lwakuba kale we yaleeta ensonga ze nendabanga obaana abamu ategeeramu okusooka nalabanga ategeera naye maama omwana asumuludde zipu wano olaba ebyo byonna byenkugambye mbikugambye lwa nsonga nti engeri gwe gyakutaddemu obuvunaanyizibwa n'atandika okukwasanga gino ssente n'okuteekako obuvunaanyizibwa n'ebirala by'anaabakuwadde nga nze sibitegedde tandika okubanga oyiiya obeeko kyokolamu oleme kuviiramu awo oba okitegeera kyenkubuulira mbadde sikikugamba mu bubi mbadde nkugamba osobole okubaako kyeweekoleramu oleme kuviiramu awo kuba tomanyi gyagenda kukoma Kawuthara weebale kunsiigira ekifaananyi ku Musambaganyi wadde ebigambo ŋŋambye bingi naye ne bwannajjamu kino kijja kungasa awo nno nsunyeeko busunyi eby'Omusambaganyi tebiggwa malujja bw'ofunangayo obudde oyitangayo newange nennyongera omukusiigira ekifaananyi kale omutete omutiti kantuleko nawana okugagga ayagalibwa sooka ompulira kazinda bukonna wakajjeewo bandabo balabala kakuyambeko kanaayi sente giraba osirike kati njiraba nsirike tulabe ffenna sente zeesonya mukwano kiki ekikuleese ebintu nga bikyalayo ebyakasente wadde okani kale akakazi tunaamalako nako kano akantu kayomwana akantu akafuusa obuzibu maka bino kyogatokamana kamulamuko naye bannange osese maama nze nnange ekirungi tekalinaako buzibu nze munnange kanjagala simanyi lwaki naye lwaki kakwagala nnyo oba wakawaki oba okalabikira otya oba lwakuba olina omwana kubanga bannaaye n'atusunya naye gwe bwatuuka mu maaso gaabula nakufukaanyirira kiki ekiri ku masekkati awo naye bannaye nze kubuulire kino kisukkako ku ky'omwana naye nze mutobe byammwe anyway nze munnange anjagala oba yansiimako ki wangi maama naate era am loved nze buli muntu anjagala wangi ate kiriko okubuuza gwe tonjagala okwagala Omusambaganyi tanjagala buli omu watutuuka awo olaba teri kombya naye era omulaba ng'agujuba najja mbuukira
waddi akantu mtu wakatonotono. Kati tugenda mwezi. Wesiga ki? Kubana bwe basombe encha neggulo wesiga ki mukwano? I'm just loved. Naye kononya kudda wamwe. Ni bino bijja byangero birala bijja bigujubana binkoleko omukwano naye nga nze just ndabika ndi bwenti omukama bw'atyo bwe yakikola. Weesiimye. Naffe tujja kufuna abatwagala munnange. Naye bannange nze ndambeemu mu bakwagala. Tukakasa. Nze nanaakwagala. Nze bulijjo mbadde mmanyize nkwagala weka nti nkugamba tomuka twogera tomuka nga mmanyi gwe tondiiko. Kigaana kyange omubwati. Kirungi obunjagala. Ate bannange waniwo Omusambaganyi. Keetandise okukwata ku ssente. Wajja kunnyumira nnyo. Gamba ketutandise okukwata ku ssente. Ngamba otya nti onjagala nga kisipompa. Wanowo wajja kunnyumira. Ke natandise okulaba kavanga. Sozi owujjo otya ozaavuddewa. Ekyo kyama kyange. Kindekere. Kyonna kikulu, kyonna kyekiri kikulu. Mama Mirembe. Jiba yako. Kale mama Mirembe. Nzize waneno tuogere ebyo tugenda okukola kamulamu kafunga kafuusa ekirala. Gwikola bwoti. Nange nekirowoozezza kuba tukakubi. Mama Mirembe. Akongo kuba muki. Nze banki yange emu. Ekasula wansi nekazika nakatone ku kitanda. Tuyiye amagezi amalala. Kubanga nze baba jatusiba mba jakatta. Ketugenda kukola tuti. Oba tukatunye. Tukame mmere, tukavumevume, oba tukacankala n'embuli ngeri kati kakowa wano kegobe kokka wera bwoti. Nze ndaba egundi egyo okumumma emmere kyandibeete tekisaana kayinza otuloopewo Omusambaganyi omanyi nti kalamu kaffe naawe kimanyi kaganda kati akawuliriza nnyo twandiyiza amagezi amalala agatali ago. Era ndola kajja tuloopa newe tukawa emmere tukanga nti kawagezigezi era kajja tuloopa katukatunye yiye amagezi tuye amagezi tukatunye kegobe wano kubanga kafuusa ekirala bwe tokalaba ate kagenda kakola kati oba tukavumevume nga buli lunaku tukabuuze nga tuyimiridde katubuuze tuleme kanyega kakowe kegobe olaba oti. Nze ndaba amagezi erudda akata akugajja kukola tetuddamu fukamira tewaba akaddamu okufukamira buuze tukanyega ekyo nno tukijja kukola tukawoowe nga naye kakuyita katya naye kakola katya teri yaddaddamu kanyega yadde newakaba kakutumye katya tokanyega kati buli omu wane tube nga tumutegeeze kyekintu nze bwendaba ekyo kijja kukola ate keka bitandika ebyotukyawa katukalageko omutima omugumu tukalageko nti tuli bakusaaga naffe twade tumazeeko kajja kgenda. Obudde bwonna Mama Mirembe olw'ensonga ebintu by'obufumbo byabugumiikiriza n'otuuka ku kyoyagala. Nze ndaba munaye gundi obudde bumpitaako mpulira nkooye okugumiikiriza nkooye okugumiikiriza nkooye. Bukuyitako obudde olina gy'olaga. Nze ekisooka n'endagaano yennyini nnyini wagisuula dda. Sajja wanene okulaba abakazi bo buli lunaku osomba ono osomba oli. Maama si bye byandeetawo n'ekisooka sinze muwala mubi ndi muwala mulungi omuwala omuto atambula buli omu n'ayaayaana bangi ayaanira eyo gye ntambulira so sigenda beera mu bino binosensi byo bikaseera kulinda simanya biki nkooye. Bangi bakuyaayaanira nyabo baani abakuyaayaanira kitegeeza nti olina abasajja bangi gy'otambulira abakuyaayaanira. Nze nasibye nkugambye kugambye nkolinda abasajja musimala soko nje ku Mama Mirembe kyogamba nti bakazi bambe bakuyaayaanira omukazi ayinza okuyaayaanira nga ali mukazi munno. Kyomanya byonna bikoli naye nze ndi ddabo o oba otegeeza ki ddabo omuto omulungi. Maama kasita okitegedde kale nga woli nti oli ddabo o amaka gange woba ogafuluma oli waddembo gafuluma otamba nokola ki n'ogenda waba bakuwaana nti oli ddabo o.
Nambiru soko je. Aha, songa kye kujemesa Omusambaganyi. Nze bayagala sibisobola. Bizito wannyo togenda byetikka. Nedda tebisitowa naye nze nninda oyo omulonde yajosa kukulula ebyalo. Sokole. Kyogamba oli pakiti. Eyenyama. Bannage tebudduukirira enduulu ya ssanyu. Namubiru ddayo ku mirimu gyo kazye. Wannaye mwana gwe wakomawo ku gundi ku pulaani yaffe eri gye waŋŋambako. Manyi okuva we wagiŋŋambako mbadde nga ngirowoozaako. Ate kyo kyagituukako. Nze ninze gwe onzirize feedback. Mwana gwe era nange mbadde nninze gwe yonna ne ŋŋamba waika nestrens gye nkubuuze nnyinza okubeera awo nno tobiroberamu bannange. Nze nnyina okugamba gwe obutaloba. Nze kye naggamba. Mwana gwe okuva we wakiŋŋambako era mbadde nkirowoozaako nnyo. Era pulaani zigenda mu maaso. Gwe tofaayo. Pulaani zo zonna zigende mu maaso. Nze bali bannyina ze be nakugamba. Gw'ojja okwerobozaako gw'oyagala. Gw'ojja okweroboza. Ate wuuyo buli lunaku obulungi bwongera kukuluma. Bukuluma bulumi nze onsobedde kati sikyabudde obulungi oba weeyongedde. Okitegeera? Naye gwe okimanyi nno mwana gwe nakyusizza n'amannya ennaku zino. Ate gwe weetuumye waliwo gikoze nti. Yenze ddabo. Ddabo? Ke kaliwo ate ako. Annaye. Anti omutwe omulungi. Bannange erinnya lyo lye wafunye lyakutuddeko butuuzi. Lyakutuddeko. Mwana gwe nno wandibadde nno okyanguya mwana we kubanga nze okuva we wakiŋŋamba wano mpulira sikyajjaawo mpulira nziira ate okuba ku kyobanyinyonyola bannaye sibitegeera nabitegeera. Awo nno oli ku mulamwa tujja kukwatagana. Segambye bali ojja kweroboza bweroboza. Okikakasa? Kale mwana gwe. Okene muliireeyo ntuuke wali bannange nendya ku nnyama ensiike. Sebusanakolemi. Limbirane oba bikutteko bibyo. Bali bakazi bakulu butaba na magezi. Mukwano obukulu babupimira ku kiku bunene ndoza gwe olw'obutono weeyita muto kusingako emeka. Simanyi naawe Omusambaganyi yaggattako. Kati nnyabo gw'ogenda kufiira miguwa kuba oyo Omusambaganyi gwe weerijjako. Nza yekomaawo wotandikira wookoma toseetuka. Tankanulira maaso sikisabula n'oluyi. Gwe ng'osabula oyagala kunfiira mu ngalo gwe magumba baako wookoma naawe ozzeeko eno layini weweesuuba weweesulubeta wodde no wodde eri. Nze ndi mwawufu mukko. Mwawufu ki ng'oli ku layini onafuluma gwe bw'oyingira. Simanyi naawe owulira obujja kubanga Omusambaganyi alina abakyala awo. Ate bukyanga asomba yasombye amagumba. Bamugambye nti nalekerawo okulya ennyama ensava atandike kulya amagumba. Laba ebbuba simanyi yayitayo. Ebbuba nga lyamaanyi kati nkuddamu okugamba ebigambo bino manyi mulwawo tegeera. Oli mwannyinaze. Kitegedde. Oli muki? Wawaala nnyo buli kyolabye ne muwawaala. Oli mwannyinaze. Kiki ng'ombonyeza. Mwana gwe. Simanyi nakumanya. Ate kiki ng'oli musanyufu. Anti omanyi okasita otandika okubeera nga olabira waggulu nnyo. Ofuna essanyu. Kati kyogamba gwolengera obula okusinga famire. Nze sikyali wa bulijjo naawe kati. Wangi? Nakyusizza buli kimu. Wangi maama. Omanya nga sikyali wa bulijjo. Wangi? Ngenda kutandikusa nyambala, nkulya, buli kimu bwe tondaba. Nkulaba. Okumanyanga bannange ndi mulala.
nakyusiza n'erinnya. Kati gwani maama? Nze Ddabo O. Wangi? Ddabo O? Iye. Kati erinnya ki eryo? Just short form ya linnya lyange ppya lye nafunye. Wangi? Naye mu bujjuvu bwalyo. Omuto omulungi. Wangi maama nga weewadde erinnya? Anti nkugambye sikyali wa bujjo nga mmwe kati mmwe ndabira ddala waneena. Kati kyogamba oli kulevo ndala? Tolanga ogenda linnya nnyonyi? Nawe si bya nnyonyi waliwo just ekiri awo mu maaso waliwo kyenkyafumba awo mu maaso. Ddi lunene egenda baluka sawa yonna? Nkutidde. Naye maama Mirembe wadde tubale tulina mwengeri niwe ofunanga ddiiro ezibaluka onirangamu. Ensobi gy'okoze kwe kumpita erinnya ekkadde. Ddabo O. Wangi? Nkutidde. Mwanyinazi omanye kiri mu nju yo. Oyina golodi mu nju yo. Ate golodi atya? Ono mwalo ono gwe muyita Medi. Ono omukozi wawaka? Ayina zaabu. Zaabu otegeeza ki bwalina? Akyali. Kyekiki? Kugambye ali. Kyekiki wanyinazi nawe? Nzikitegeerako. Mwagala nnyo namwe okusabulula ebigambo kati oyagala okunsesa buli budde otandise katemba gwe walimu okuva edda bukyali bato. Ayina nakabege. Nakabege? Ate obuzudde tena? Nze nagambye nze sibeera wantu ne siisayisamu bonna abaliwo nyuma bayisayisa. Nakanaawe nakabege kyereme. Nyako eyo yennyini. Kiki maama Mirembe wange? Ennaku zino nga sikyakutegeera mukwano okuva luli sikutegeera. Musajja wattu. Oleka. Nze omanyi ngenda nabigenda. Ate kati nze natuuse okulanga ebintu byo byakusika muguwadde eno ddeno essaawa yonna yonna nkuyita mu ngalo. Wangi maama. Naye nga kiki ennyo maama Mirembe? Kubanga zino ensonga zaffe ng'abaagalana era tuba tusobola okuzikwata nga ffe babiri. Kyokka musajja wattu. Nze omanyi nze omuntu wagaana okukola bye njagala. Ntandika okulowooza ekiddako. Era ggwe naawe wandibadde mugezi ne weesootinga. Naye ng'ate jjukira ye ggwe maama Mirembe wange. Gwampa emirembe. Kati ate ogiba nga gwayagala ojjinjijjako. Mba sigenda kubeerawo nga nze. Kubanga ennyumba eno tekyanyumira naddala nga sikwatagana naawe. Gwamaanyi wabula kubanga tisina kyakugamba kubanga already olina abakazi bangi. Kati kyogamba nze omuntu omu nze asobola okumalawo emirembe gyonna gyonna egibaddewo nda wozunga eno woddeeri nawulidde nti watandisa n'okugaba ssebo extras. Ndaba teweewummuza. Funa agenda okudda mu bigere byange. Kati wooti okoze maama Mirembe nfuna agenda okudda mu bigere ebyo olowooza buli omu maama Mirembe?